Oli ku Ugandan lifestyle amanya nze segawa mulishidi. Tuli wanene mutundwe ku madala ne Calvin Kayanja agenda kubanga atumbulira ku nsonga n'ebigenda maaso ku kyeyo. Abeerawo okolokota abo bonna bonna babavudde ku mulamwa n'okutereeza ensonga zonna zonna zonna. Abantu bagenda bakkiriza nti gwe pulezidenti waliwo abaali basigalidde. Batya kukkiriza. Nsanyusa okulaba. Ndi bulungi nnyo era ndi musanyufu okubeera ku Ugandan lifestyle. Okay. Abasharinga, abasubscribinga mukola kyamaanyi. Ffe kwe tuli ku mukutu okubatangaza mu nsonga zonna n'okuyambako abo balina ebizibu ebweru. Enamba yaffe 075-798. Weweleza complain yo, tubulire company ya kutuwala, namba ya boss woje tuwe, nechizibu choina. Okay. Weagala kuchusa mmolimo, weagala genda kula kwa kadama, toma nyi company nonji. Oja kuitida mofe, kutukubile direct ku 075-798-6069. Tuja kuwa tukuyamba kunsonge. Emirimu. Emirimu jivela. Kwa kadama, wali emira lao. Emirimu wejiri, bantu bagenze wedu bakula kwa kirina, security guard, mala waiter, waitress. Bona tubaniriza, ateze nchinyo mirwa nyo. Omuntu bwakubwa bwakadama nadda nachusa nakola ku mulimu ogwebweru. Ekale. Ekatika kati ensonga eriwo abawala 3-5 babadde babakukusa nga baina oba bali mu gwange lya Kenya. Abamuga baina yellow book enjingirire ezili forged ne babakomyawo era bali side ze yebusiya. Ensonga yabana babakukusa babatwala. Dubai bwe yaggalawo nakugamba. Dubai kasta ya Ghana abantu abava mu Uganda. Dubai tegana nkoba na Uganda kugenda yo. Okay. Era ne visa is issuing. Na ye yagala destination okuva Entebbe airport pake wabo. Okugenda direct. Kati aba na Uganda bayita mu Kenya na mawanga galiranye Uganda okukusibogende bwe. Nabanga mtu alinga anti wa Kenya. Wa anno bayita buyisi ku kisawe kye Kenya. Nenga bakimanyite ba na Uganda. Nenjagala okubalabula. Ndi amateeka makakali agaliwo olwaleero. Bwona te ntala n'ogende Kenya bajja kukukwata bakuze wano. Ate ne ministry tugisaba. Tubasaba bakulu ba gavumenti. Ekitongole kikulira. Ekinoonyereza ku kukukusa abantu mu ggwanga. Abantu abakwatibwa nga bakukusibwa. Nabo bennyini nnyini bateekebweko emisango basibwe. Anti bano bagambye bagenda basomesa. Ngeri teriyo kye tutakoze. Tedi yo kusomesa kwe tutakoze. Bana bana bayina omusango. Bayina omusango koze okkiriza okukusibwa ogende ebweru obonebo ndotandika okutuleekaanira. Nga tetulina nabwe tukuyamba. Nawe mwennyini okimanyi bulungi nti bakukukusa. Naye oli mukuti yeemu okkiriza bakutwala ebweru mu mbeera eyo. Lwaki gavumenti ya Uganda tereeta amateeka amakakali ku muntu eyeekukusa? Otunulira abantu nga beekukusa wano ye mwennyini n'alinnya bbaasi n'agenda e Kenya. Akimanyi bulungi nti gavumenti ya Uganda tekkiriza muntu genda Dubai kola bwa meidi. Naye ye n'asalawo n'ayita myala gyonna asobole okutuuka e Kenya. Lwaki omuntu oyo bwe baba bamukwatidde mu makuba aga makyamu tebamusibaayo emyaka wadde etaano. Abaana bano babeera bamanyi ensi gye balaga. Baba bamanyi bulungi omuntu wano okukusibwa. Okukusibwa wano omuntu gwe bakukusa abaakirimu. Tebakulimba nti eriyo gwe batwala ebweru nga bamusibye amaaso. Tebakulimba nti eriyo agenda tamanyi nti bamusindikiriza busindikiriza. Oli amanya n'okumanya nti ono gwe nkolaganya naye talina kampani. Naye n'asigala ng'asonga mbere. Oba bo bbeeyi ya wansi. One, waliwo ebintu bingi ebibasindikirizibwa okukukusibwa. Naye okukusibwa kya mutawaana nnyo era kibi nnyo eri obulamu bw'omuntu. Kubanga tomanyi agendas na mission ky'omuntu akukusa kikyayina gy'oli. Bameka bana Uganda ngatachawulizibwa agent ya mtu wala ya mtu ndamwe biwolo na mitima. So gwe na weta de mumbere yo bakusibya kavera kumaso ogenze bwero toina na contract jo saini nze. Wadenga contract muzi saini ngatezikola na at least yo boji saini nze. Wadenga mugandi ya makampani agatwala abantu bwero te gayamba na at least yo bera mu bilateral agreement njo inagwe we kwasizako. Ebizibu byonanga bitandiso inagwe tukwata wanu inawe tutandikira danyo kusala wogu okusunda olubuto lwo okugenda obugenze ebweru nga tosose na kutunulira bolifunira yo buzibu ebweru family yeri tandikira wa kitufu choyogera naye lwaki bana abana baba tekibwa kombusa kubanga tufu omuntu abata ina kya kule na kya kunyu ayi ya mubulingi amakuba matufu wegali kampani zezitwala abantu ebweru weziri
abana bambala ganti okusinzira kuba naba babera mwaga amawanga ya mugamaze naita mugundi na nyamba nawe jobogenda kati inti company so bange ina abana ngabali bubi songa ate wakoe soyo agent aso moto sakugunda agent bato alira dalaba nebwe naye nkugamba nti boba to saininze na muntu yena contract to manchi gendererwa acho chi aba aba wala bebaje Kenya 1735 kizibu nyo kubabuza nti abadde akutwala yani ne babogera oshitegera kizibu nyo lyo kumubuza nti abadde akutwala ebweru yani office yesangibwa wa company erinya lyayo Ministry of Gender jimanyi ngati babimanyi ebyo byonna bana Uganda bali so ignorant bafa bufigenda bweru na ye mufa bufigenda bweru nayo jja kufunira ebweru obuzibu to manyo ya kutwala kunsonga ki kwa babo nakulike yali assigninze contract nedda oshitegera kati kiraga nti we bava wana Uganda we batuke Kenya tebagenderawo mu mawanga je babagenda lwaki basoka ne baba 10 le Kenya anti ya chikuku sabantu bwe chitibwe chitambula agent gawana gayaye gaina bana Kenya begakolagana nago bwe gava wana bana Uganda ne basala board mutukula ne bayingire Kenya bwe bamalo kuyingire Kenya bwe bamalo kuyingire Kenya bwe batibwe ba gejenti agana Kenya agana Kenya ngagaba sambiyumba gata andiko okuziga ekisaawe tukolaganye nani bano kuyita o okitegera bano tukolaganye nani okuyita wa mangu so bana Uganda banja bali mbiyumbe Kenya bali yeyo bali ndira we bafuruma baba tutene mawanga aguga war zone no uliro mwana nti ali Afghanistan amwana alira ko mona Uganda bonabo funideyo buzibona yambi bote kada kitegeza nti omuntu amujja wana Uganda obunanyizibwabwe bukoma walire ku nsalo ne Kenya wakati ongambo tyedala kututebwe rumona Kenya bonafu ni robuzibwe bwe family ye nagende Kenya muri mwaba na Uganda ensobize mukola nga namwe mwenyini mwetaga kunenya mwetaga mboko kuba ongambo tyanti akututebwe rumona Kenya agent ali Kenya bonafu ni robuzi bweru lyo fa wa family ya gendo kusango mona Kenya muvonane rwachi abana abasingo gende Kenya bagenda Oman rwachi abana abasingo kusibwe Kenya bagenda Oman anti kati one Oman abana Uganda Oman tebacha kidizibwayo okay okitegera duli abantu bano ngabo olaba Oman na mawanga amalala nti Oman eyo jiraba wali yaba na Kenya banji Oman wali yaba na Kenya banji abawangalirayo ngaba nansi okitegera bali bakolera business endala ne bafuna obutuuze kati yabo be bayitaba mu kikuku sabantu kubanga eri bayinayo obutuuze ngabu olaba Dubai wali aba na Uganda banja baddeyo kwasamirira gavubuka ge Yerusa nti ganji gali yeyo tegalina na mirimu je gakola chovula nti aba na Uganda banji bakukusibwa balimbibwa genda Dubai nti bajobulesi bana Uganda bali eyo banji tebalina che balia okitegera tebalina mirimu tebalina byakola bali eyo beta bamukufera bana Uganda kitegezo mrosso omuganti agenda Dubai ne bamuyisa mpaka Oman eh bamekabe bayisiza mpaka India paka ne Arabia bali eyo bana bafusingi bwana kola bwa malaya okitegera so assurance ne chintu chonna chenku saba mwanyinaze yita mu company okugende ebweru oyinza okuba mawanga gogoli ngoli bulungi nenjogera ku chintu ngofuni deyo buzibu omuwalabu oyo gwe bagambye nti okolera oba gw'ogenda okukolera olwalira kuyisa bulungi very fine ne watyango osobeza oba asobeza oba ofiiriddeyo tulikolo tutyo kuza lwaki mu nsi zineza abawalabu Omani bagiteekako nnyo essira nti nno abaana babonaabonerayo nnyo Omani lwaki bagiteekako nnyo essira nti babonaabonerayo nnyo gwe tonategeera kiri Dubai jukira luli kyali nnyo kyango okutwala omuna Uganda mu Oman ne kati baggalawo kyawulira omwana abonaabonera mu Oman kati kesi nga faba zirikodinga olunaku tufuna kese ya Oman eji ate olinga tayina na buzibu bwa gama nti bwe bunagama njagala kudda waka na ye Dubai daily basis tulikodinga kese zitakka wansi wata olunaku so Dubai efuse nyo katiro kusinga mawanga malala gona abano kubona abonera okubona abonera yo teri mirembe kati kitegeza nabana abakukusibwa nabo bayino vunanibwa njagala nyo eteka we baba bali chusiza abantu bano bavunanibwe okay eteka bali bali chusidwa abana Uganda bagenda nga okwati bwango okukusibwa ovunanibwe kubanga teri akukusibwa nga tachimanyi bana abawala asatu mwa batano bonabe baziza goloza bali tabachimanyi bakukusibwa
Goroza tebaba gamba nti bwe mutuka ku boda muogerebo emu ti nebiwandiko mu bibweke ne bakola bwe batu. So muntu oyo ayambye ku kikolwa ekyo lwaki mbate mu musiba emyaka etaano. Ee, ekikukusa bantu kyandibadde kitiibwa buli omu. Kubanga wano oli akubira omuna Uganda essimu n'amugamba kola booti n'akola booti oli yennyini ne yeeteeka mwake n'abeera yennyini ne yeekukusa naye nga ali ku ssimu. Ng'akimanye nti bankukusa. Okitegeera? Ye mwennyini nga naye yeekukusa bamuwadde bwe procedure. Okay. Nti yita booti yogera booti. Omuntu ayamba ku kikolwa bwe kito lwaki mbate mu musiba. Okay. National government ya Uganda mwetaaga okukyusa amateeka. Ne prosesi ya mwenga makampani agatwala abantu ebweru nene nnyo. Omuntu apply nze mu kampani yo namala wano mwaka mulamba tagenda ngabweru. Lwaki human trafficker tamutwale? Omuntu ne mutekera wa abaana ejirimiti. Ndi agenda okugenda ebweru alina okuba mu myaka abiri mu gumu n'okudda waggulu. Abawala abasinze okukusibwa olwaleero bali wansi wa kuva ku myaka 18 paka ku myaka 20 tebaweebwa mukisa kuyita mu makampani. N'owa 18 asobola okugenda. Yes, kuba kati bakoma ku myaka 40 okugenda ebweru. Ne kati bano abakadde abaalemererwa obulamu bwagaana okuva ku myaka 40 paka ku 5 bo bakole batya. Okugenda ebweru kwandibadde open eri buli muntu yenna ayagala okukola ki? Okugenda ebweru kasitaba nga aweza emyaka 18. Naye olwaleero otunuulira bawala baffe abato baba kukusiza olw'okuba nti kampani tebasobola kuziyitiramu amateeka tegabakkiriza. So otunuulira abaana abadroppinze mu masomero bayitirivu, otunuulira abawala bafunye embuto n'abazadde abale bizinensi ezigudde abazadde nga tebakyasobola kubaweerera bali wansi wa myaka kuva ku myaka 18 paka waggulu. Naye bakugamba nti ogende bweru makuba matuufu olina okubeera ng'oweza emyaka 20 mugumu abatagiweza bomu bakoledde ki? Ekyo ky'ekibuuzo. Okitegeera kubanga bagenda kukusibwa. Okay. Kubanga kati balina obuvunaanyizibwa naye ate emyaka gikyali mito. So government ya Uganda yandirowoleza ku budde nembeera nga bweri. Aba bonna abawala be bakwata be bajja Kenya ne babazaawo ne webanunula ebweru bali wansi wa myaka 20 mu gumu. Lwaki etteeka terikyuka abantu bonna abaagala okugenda ebweru ne bagenda ebweru ne bakola? Kale, yes. Ekyo kitegeerekese.